you must present your school ID. Olwalero lubadde lwa kayisanyo masomero gonna kumpi aga Siniya anti abayizi ba Siniya Kkuna babadde babuulirirwa ebirina okugobererwa nga bakola ebigezo byabwe ebitandika ku bbalaza ya sabbiiti ejja. Kizaamu amaanyi n'okubalaga kiki balina okukola. Ngibuzo bitandise. Abamu kino bakiyita na kigezo era nga tutuseko masomero ag'enjawulo okulaba embeera nga bwe badde akusomero ya Aiden College Ndejji batutegeezezza nga bwe bakedde okubasabira okusobola okubawonga eririiso ddene. Bano oluvannyuma babatuuzizza okubabuulira ebirina okugobererwa nga bakola ebigezo byabwe. Abaana bano tutegeezezzaako nnyo bateekateeka kubanga nga bwe tumanyi ffenna abaana bano abamu bagayita abaana ba COVID naye somoza tubadde na kungi w'ekyamazima COVID ye kyeyabaleka kye kimu abakosa mu mibiri y'enjawulo naye tugezezzaako okulwanukula bange era bwe tukola bulijjo tubateekateeka mu n'abayizi be twogeddeko nabo batulaze nti kiri mulala okusobola okwanganga ebigezo bino. Tukese bulungi nnyo nga ne Mukama ali naffe ng'abasomesa baffe bakoze omulimu gw'amaanyi nnyo nga batusomesa. Tefutefu kimala kuba essomero lyaffe likukoze bulungi. Aiden College is the best school I've ever seen in my life. Kati ensoo paka kasa ntetugenda baswaza ekisookera ddala tetwetegeseemu nze nganze ne bannange bansomi nabo ndabira ddala nga tukoze ekimala. Ne ku ssomero lya Gayaza Red Triangle ekiwinda embeera ebadde ya bugumu era ng'abayizi bakubiriziddwa okwewala ebikolwa ebiyinza okuviirwako ebigezo byabwe okusazibwamu. Ddamu abaana abamu abawulira nti tebasomye kimala bambi n'agezaako kubanga ayagala kuyita ayagala kukola bulungi n'agezaako okutwala akapapula oba mu ssaati oba mu mpale oba mu sikaati naye tubagambye nti ekyo si kirungi kubanga kijja kubaleetera obuzibu nti baba bakutteko banga babasanze n'opapula buno kiyinza okuleetera ibuzo byabwe okubeera nga biri mu katyabaga. Question them about the mal practices as per your name instructions and we have prepared them. They are ready. Izibana abatuula ebigezo kinajjukirwa nti baakosebwa nnyo embeera y'omuggalo ogwaleetebwawo ekirwadde kya ssennyiga omukambwe era nga bano tebaasoma na Siniya ya kusatu. Wabula bano bakakasizza nti niwankubadde nga waliwo okusoomoozebwa baakuyita ebigezo. Man say that the best gift a parent gives to a child is education. And our parents, we are so thankful of you for what you have done. Given us what they think is best for us to pass, and we know that we are going to pass. Abayizi bano batandika ku bbalaza n'ekigezo ky'okubala ku nkya n'olweggulo. Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasukuru.